tuagira people power bagenda kutondawo obwakabaka bw'abasiyazi kubanga babiwagira oyo bwino wali bagenda kutondawo obwakabaka obwenjaga otegera kubanga bajagalira bajinywa oyo bwino wali otegera bagenda kutondawo akabaka wabwe nga buli amwogerako alina kufa lesbianism abakazi okweyagala mu masomero nga headmaster bw'obanga tokkiririza mu bisiyaga tofuka headmaster era police egenda okubeerawo mu government ya people power tekujja kuba musango omuntu okusiyaga abavubuka abaffe mu masomero ng'abasomesa basiyaga abaana mu masomero teri polisi ekwata teacher oba headmaster n'emuvunaana abaana abawala abagwenyuse nga bwe bagezaako okuyigiriza abaana mu masomero abawala n'abawala okwesiyaga nga teguba musango obwakabaka obwo nteekwa okubusaanyaawo tetuyinza kukkiriza Bobi Wine bamutondewo nga tagambwako Stella Nyanzi Joli yonna nkwebaza yagambye siyinza kulwanyisa Museveni ate nendeeta n'akyemalira omulala n'agamba nti eyo ddiini ngivuddemu sisobola kuwashipinga muntu munange dikiteta mubi nnyo aliko abantu ne batuvuma nga tobagambako fe tukulwaniridde ebbanga ddene nwaniridde Bobi Wine omusango ogundiko ogwokubiri ng'oggyeko ogw'okuvuma banankole gwa kuvuma n'abakooba nga ntasa Bobi Wine kati abantu bwe banvuma batya so abazadde mumanye ebiseera eby'omu maaso bye mutegekera abaana bammwe maliriza na kano tewali kibayita people power mu Uganda baatuswaziza emagere gyenzaalibwa gye banziika chairman wa NRM gwe balonze vice chairman wa NRM gwe balonze secretary wa NRM gwe balonze balonze ne wa FDC babiri okyegera treasurer balonze n'emagere NRM yatukubye Kampala NRM yatukubye Masaka Lwengo Bukoma Nsimbi eyo people power zero olira East yonna zero mumanyi bwe mbadde mwewaana waana mwe ba people power abandaba mbu Arua ebibuga Arua Arua city I speak with authority Bobi Wine yafunye zero Arua city mwacha mukakubya kasiano wa diri tututa Arua Arua yoyo na wafe yafunye zero kati Arua yonna as a region people power yafunye zero kati bwadda Masaka wakoma tandikire lya ntonde genda mu banankole mu banyitite wabo omuntu yenna njagala kufira ku mulimu ngabalu akwata akaluluke n'akawa abagwagwa abagwenyufu okegera abayitibwa ba people power tewaba omuntu n'alangirira nti ye Lucifer penge penge yalangirira nti ye Lucifer fa abasomi ba Bible okegera mu Isaya 14:12 Lucifer afuna amalala okegera n'ayagala okukola obwakabaka obuli waggulu wa Katonda ne bamulwanyisa ne bamusuula wansi Lucifer ali associated na bino bw'atuuka wansi akamufulejinga ne yefula omusota kwe kukema kawa njagala kubabulira ebintu ebiri associated with Lucifer muba wagira ku Facebook muba wagira ku kamera nga batuwe mudde kyemulimu kikolimu kyennyini mbakubiriza mudduke okuva mu kikolimu tosobola gamba nti nze Lucifer ndi mwogezi wa Bobi Wine Lucifer omusota okegera kakati bw'osoma Genesis mu sura y'okusatu story w'etandikira Katonda ng'agamba nti gwe omusota nkukolimidde mu bisolo byonna bye natonda you are cast more than every beast of the field Katonda yakolimira omusota penge penge yayogerera people power omusota tulete wano that's the kingdom I'm talking about I'm going to crush it
Verse zisemba yu wansi. Katonda agamba. Nti, you shall, agamba msota, bruise the heel of the woman. But the son of the woman, or rather Christo Yesu, will bruise your head. O msota must be bruised. Kubete entebwa. Tetu inza kiliza abantu langiride openly. Ndi Yelusifa. Netuba kilizo kule mbele guanga. We can't. Tuja kufira kumuni munga barubu. Nengama tikakati. Mwami Musebi na alinevi bibi ya bienje. Na ye. Nsobo lokura gani mwami Musebi. Nemba ke tafari. Kubanga bie mkoze kwa webiri. Okusegira. Nemba ke tafari. Liente kaku guanga liangi. Okusegira. Kankura gani nono mubi. Atanzi se, ebanga li mkoroko se. Ufikira, nisoboro kuyambe guangali. Angalo kulaba, people power chichera ga, testimony eruwa, umutu anachuse nsi. That's why people keep calling me president wa abantu. The testimony is there. Abantu basomesa butiko, simanya butu miembe bichi, tebi harivo. Ufikira, so, njagala kubagamba, nti, buli muntu yenna ayagala okulonda ngaleta government egenda okukuuma obulamu bwaffe n'ebyaffe etukulaakulanye tote kwa kulonda people power terina agenda terina manye banamuli mwagala nnyo okubuuza walidde mmeka temukkiriza mu bantu balina independent minds. Okegira nze gomula bwa wanu ebibine bya katandika byonna bimpisi buli kibina kyomanyi kya katandika kabere jenu bonna tudina betaga brain yabasaje mibili mu bibina byabo so siri mugwagwa siri mugwenyufu tetusobola kudira ekibina ekirina abantu abagwenyufu kamba bino babimpereza kuva take kambi bawo kumacha this morning kambi bawo mujetaga niwe nakoma wono ngabino mugenze nabi lumbuye echaro jabera bachita jebeje jebeje is c e b e c e nibo bachita je jebeje katauno bakaita sultangaz ekibuga Istanbul alitake omulimu omukuru gwa kutunda abawala banna Uganda ngabaguza abawala oyayogerera people power yavuma abantu olya omulimu omulala agenda mu kabuga kebaita Semuti Semuti we wali ba malaya abatabike United Nations of Bamalaya otegera awo wabera bali buyamalo babba na dukayo. Kakati abawala abagamba tibuli musajja akweba kako njagala percentage weight bamalaye bamuyimirizawo oya ya championing a struggle ya people power muroza tuliba gubadalu. When you are caught in a situation between a stone and a hard a rock and a hard stone, what do you do? Okola ki? Tosobola kudda eno, tosobola kudda eno eno bakutadeke imisango tebana bana kujinzi jako. By the way, mwebana mwone mwenyambe mwusevinge. Bagamba, bamu jeko ne imisango. Oshekira. Esimu zangazo na zichariyo. Ndipo tinga banga nenzireo nga wese na kubili. Kapilio kenako ze, ndigena kusanya o wakabaka. Oshekira. Nebake siba kombu ngamba wakabaka wabu ganda. Wakabaka wabu gwenye. Na kakoze ngandi, guni angeze kuripotinga. Echibuli. Emisango zichariyo. Emoto kasiziri na zibogirako. Kati abantu ngabo pende pende neeba ka kumukazi nakola video na mu mazoyo yawele omukazi alina abana wana ne mutabagamba kunti bibi please ichu techeta tuina kali chazi za fenga abaganda malibiza nakano njagala kakati mbagamba abantu bano omulimu gwe baliko bala mu bantu tababulira mazima lumbuye. By the way, tewali kubaita people power. Let me end up with this.
Teri kwa bagita people power. Abantu bonna bagenzeyo bagala platform. Chibavude bagita platform note party. Bagala platform kuda mu parliament kulia. Abana batawanya Balamu. Lumbu ye asindika abantu wa Balamu. Aba bamwegayirire mwami Museveni amutasi. Lumbu ye masiki ni ye njine take. Taina na wasula. Taiza kuda mu Uganda. Wanonga saba. Mwami Museveni amweyo milioni chikumi alikerao muvuma. Just milioni chikumi. Na mugawe mwami Museveni tagava sente. Na ifa baba gira mwami Museveni. Tugenda kuwa milioni chikumi zoya gara. Neyo genda ziko ze sacho. Genda kusula mwaba wala wala. So na mugambi ovali redo koma okulima. Aje tumugulile ka tractor. Tumweyo nensigo. Nja kumwazi kane kutakari yangi. Bantu me mugama tibali mu struggle. Bantu bagala sente bali mubi. Kasukwa the rest munyambe muchino abantu banonya sente twali kibita people power penge penga afuna sente kuba kozi ati banamule temukirize bakubogera sibuko ya maulile gamu okusikira bantu bakuzi ba sente bali bubi atapenge penge tayinza kudda twabadde bunamwaya bunamwaya mara kutunda bijja naduka nagenda eseguku Gwatuke seguku na ingira mchibina cha bebe kuru gaga melo. Na basente zomu gaga milo ni mukaga. Ngabai se bebe kuru wa jayi imbe. Na alinyenyu nina agenda. Tainza kudawana. Lumbuye. Na yama la kutunda. Takari wabariko entebele hodi. Na duka. Kati zina chikumi. Ayaga la kusasula. Bariba, baganda biyatunda ketaka. Amalaro. Asigazeo kasigaze yao. Akumewe Uganda. Aba tibalimu struggle. Simani, how I can I waken up, remove the veil of your brains and minds. Tebalimu struggle. Kasuku abantu abagala struggle. Teba wemula. Teba fuma abantu. Struggle chintu chilara. Gwagene waru gundi onarebo nankabiwa. Abantu bakuba amasimu aba people power. Bona bagala. Mumanyi abantu. Aba mkubila amasimu. Abali mu people power. Aba gamati. Totule kama bega. Gwe munafu wali. Ntusasire. Bandi komba gamba, ndi mkunyo nyo labanangi sina kuata kantu kona, wena kuata toke. Mujia kulira banze, ndi kuata kati, ate toke. Zino seti za mwi wamu solo Museveni wazipa, wazipa de. Nze wena kuata toke, njia kubatu uza, atenze ndi mugabi. Buli muna maulide, njia kumua. Mujikumile kwa mungarechi. Bonaba na jam press conference. Njagala bampe motoka. Ngende somesa abantu. Mbayikirize okuva mu gwavu. Mwami Museveni. Sebo nkwega seko. Sigenda kuyingira mu kibiina kyo kya NRM. Naye bye njagala okolere eggwanga lyange. Mmanyi osobola okunyamba okubituukiriza. Njagala omperi motoka eryo. Ontereko ne pick up. Eringira eri mu nnimiro. Dino lyange lyenfugamu nga ngenda ku TV okusomesa abantu. Neyo limpera muruatu, openile. Ngaba na mauli ya bonawe bali. Sagala sentezo, siri musajja munaku. Nze singo kwambala mukampala, nine suti chukumi mukumi neemu, nine peya zenga nkaga mumu sanfu. Okitakira, nine sati, bisatu muabiri, munya. Nobody can deny that. Nze sida musuti mumyeze bili.